Abalungi be basinga obungi ababi. Yes, abalabi ba Dream TV nate tukomyewo ne programu yaffe. Abalungi be basinga obungi mu nsi okusinga ababi, oba abalungi be basinga obungi mu nsi okusinga ababi. Nkizzeemu lwa nsonga nti njagala mukitegeere nnyo nti ddala abalungi gye bali. Mu programu yaffe eno tutandika tunnyonnyola ki kyetwa tugezaako okubategeeza oba kumenyaamenya programu oba omutwe ogwo nga bwe tugujjayo, naye olwaleero tetujja kugunnyonnyola, tujja kugenderawo ku nsonga. Erinnya nze Nantongo, ndi ne mwami mukulu Alex, oba mukulu mukulu oba Alex mukulu, lyonna ly'oyagala omuyita. Mwami mukulu, tulina ebigambo bibiri nze byendowooza nti bifaanagana. Tulina obunnanfuusi ne tubeera n'obuli bw'enkwe. Ebigambo ebyo nze ngamba bifaanagana, naye abamu be tubaddeko nabo bagamba tebifaanagana. Obunnanfuusi kye ki? Simanyi. Omanyi omusana tegulaba kizikiza. Omusana tegulaba kizikiza, ekitangaala tekiraba. Ekitangaala tekiraba kizikiza. Ekizikiza kiraba ekitangaala. Teri kiraba kinnaakyo. Ettaala bweba teriiko. Ettaala bweba teriiko. Noteekako light, ani aba alabye ani? Enzikiza ebeerabye ettaala oba ettaala yebeerabye enzikiza? Enzikiza eviira ettaala n'ettaala eviira enzikiza. Naye kyenkugamba nti kiri ky'obuuzizza kibadde kibuuzo ki? Nti obunnanfuusi kyeki? Bw'oba tobangako kintu kizibu okumanya definition yakyo. Bw'oba toli munnanfuusi kizibu okumanya obunnanfuusi kyeki. Kintegeeza okugamba nti nti Alex mukulu toli munnanfuusi, so tosobola kunnyonnyola munnanfuusi kyeki. Kyeki? Ate enkwe kyeki? Nakyo kyekimu. Olukwe okulyamu olukwe. Tetugenda kuva wano nga tabitunnyonnyodde. Buli kimu akimanyi, buli kimu akimanyi. Naye ayagala tuhepa. Tojja tuhepa wano. Okulyamu olukwe n'okwefuukira bintu bya njawulo of course. Yuda Isikariyoti yalyamu olukwe, yalyamu Yesu olukwe oba yamwefuukira? Ayinza okuba nga yakola byombi. Naye okwefuukira nkugamba. Bwe neefuulira omuntu mba simulidde mu lukwe. Bwe mulyamu olukwe mba simwefuukidde. Nedda. Omuntu gw'olyamu olukwe mubaamu owokusatu. Okulyamu olukwe mubaamu third party. Okwefuukira tuyinza okubaaba. Nnyinza okwefuukira nga tuli ffekka babiri. Naye okulyamu olukwe mubaamu owokusatu. Oba ensonga ekintu ekyokusatu awo. So ye kyekibyawula ebyo byanjawulo. Mubaamu owokusatu. Ng'amanyi kirala, naawe omanyi kirala, ate ne nkulyamu olukwe ggwe ne mugamba kirala bwe kiti. Okitegedde? Ndowooza nkinnyonnyodde. Mu ngeri bw'eti nti obeera mu kampani oba bamemba ba parliament bano be bali mu kugamba balidde ssente, simanya bakola batya, bateekawo ekibiina ekitaliiwo. N'ogamba Alex tulinawo ddiiru, naye togamba musisi. Ddiiru ya bukadde 100. Musisi ne mugamba ddiiru ya bukadde 5. Kati gwe Alex n'ogenda n'ogamba musisi nti akulimba ya 100. Oba ondiddemu olukwe? Ya ku mwenna kubaako aliddemu munne olukwe. Ani alimba, ani alimbye? Owulidde? Kubanga ddiiru bw'eba ya 100. Anti labayo ddiiru ya 100, gwe nkubuulidde amazima nti ya 100, naye ye musisi mugambye eya 5. Naye ate gwe n'ogenda ne wesitula n'ogamba musisi. Gw'oba oliddemu musisi olukwe ggwe. Ani? Gw'amugamba nti ya ttaano oba nti ya 10 nga oba ya 5 nga ate ya 10. Gwe oba oliddemu Musisi olukwe nga ne Musisi tannaba kubaako kyaliko. Nedda papa, ki kino kye ŋŋamba, Musisi, Alex, Shamimu. Shamimu yaleese deal, ye yali mu ofiisi n'agamba Alex, deal eriwo ya bukadde 100, era nga ddala ya 100. Naye okugifuna tulina okumanyisa Musisi, naye Musisi ne tumugamba nti ya 5 si ya 100. Mumuliddemu olukwe. Anti labayo ate Alex ne weesitula, nga nze wano mbadde gwe nkugambye amazima, ate gwe ne weesitula n'ogenda n'ogamba Musisi nti Shamimu yakulimbye. Oyo aba akwefuukidde, aba akwefuukidde, okitegeera? All in all, omuntu omunanfuusi mubi, omuntu w'enkwe mubi. Bwe guli tutandikira awo. Ya, naye waliwo okwefuukira omuntu nga kyetaagisa. Kate yaba yakwesigidde ki? Anti oyinza omwefuukira nga katugambe maama wo oba nnyazaala wo, naye n'omulaba nga ddala akola effujjo eritagasa. Kwegamba oyinza omwefuukira atali mwana we, osobole omujja mu ffujjo eryo. Onfuna kyegamba? Osobola okwefuulira omwana wo n'omusiba. Aha, kwegamba oba omwefuulidde atali taata we, nga kati kikususeeko naawe olina omwefuulira omuge nti ah, batwale. Kyanjawulo nnyo n'okulyamu olukwe. Olukwe kirala, kibaamu okweyagala oba kiki oba okuteba. Olukwe kirala. Ki ekizaala obunnanfunsi? No, ki ekizaala obulyake? Ate kati oleese ekigambo kyakusatu. Obulyake kyeki? Yo corruption. Kati ebintu biri ebibiri, ki ekizaala corruption? Ku kiki? Nanfu ebibuuzo byo naawe sibitegeera, naye mbitegeera. Obitegeera? Nti kiki ogambye ki? Obunnanfuusi oba enkwe. Ebintu ebyo bibiri bizaala obulyake, oba omuntu okuba nga ali corrupt, oba nga corruption okuba nga esensedde eggwanga, oba buli muntu buli wamu woolaga n'okuyingira obuyingiza geeti y'eddwaliro ng'osooka kuwaayo ssente ate okuyingira mu geeti y'eddwaliro. Ki ekizaala kiri, oba kiri kyo kyetongodde, tewali Nze kyekivaamu? Nakugamba dda ku corruption, nakugamba nti embwa 4 bw'oziwa amagumba 3 ofuna problem, embwa 4 bw'oziwa amagumba 5 tofuna problem. Problem eyo ye corruption. Embwa 4 bw'oziwa amagumba 3 ojja kufuna corruption, embwa 4 bw'oziwa amagumba 5 tewajja kuba corruption. Yesu bwe yagabanya emigaati ya buli muntu n'afuna, ye lwaki temwajja corruption? Anti buli omu yafuna. Anti lwaki embwa ezo ennya tezigabana magumba 3 negafuna niwataba corruption? Yesu yakubisaamu emigaati giri ne wafika nawo yafuna. Teyagabanya giri. Yes. No, teyagabanya gino gye yafuna. Yagimultiplyinga. Yamultiplyinga ne bamala ne batwala ne take away. Bafuna ne take Nze bulijjo away. manyi yagabanya ako akatono ke yafuna, buli omu n'afuna. Bagabana ne balya ne bakkuta ne batwala ne take away nga gifiseewo. Ati kyekugamba ekyo, tewaali corruption, tewaali luyombo, tewaali kiki. Ebyo byonna byoyogera, okwefuulira abantu, okukola biki biki biki, paka lwe tunaatuuka ku seeryo nga bye tulina bisukka bye twetaaga oba bye twagala, eh? Ng'olina More than enough. Yes, ng'olina ebyagi byo, ate n'otamera malala, kuba bwomera amalala Katonda agaga nti jangu wano musirusiru. Abayindi baafanga enjala nga tebalina mmere. Kati policy bwe yakyuka eya gavumenti, ne balimisanga emmere, ne bayambako, ne balima, ne batereka biki biki, ne bagamba luli badde bakaaba njala, kati bakaaba plenty of it. Hii. Kisoboka omuntu okulya emmere n'okaaba omukkuto? No, luli nga tebalina, naye kati bakaaba ne gye baterekera etterekero eryo lye baterekangamu emmere nga lijjula, ne banoonya ne batereka ne baweerezaako olwo mu nsi ezibaddiridde. So kitwetaagisa ng'eggwanga okuba nga tulina more than bye twetaaga. Aha, mu buli ngeri, owulidde, tusobole okuba nga tukolera ku nfisi. Ne bizinensi oteekwa okuba nga okola nga ekuwa amagoba. Amagoba kyekyo above kyeweetaaga, ge magoba. Ekintu kiri nti ani, Denzel Washington yayogera n'agamba mbu, "Do what you have to do, then after that do what you want." Kitegeeza ki mu Luganda? Okole ekyo ky'oteekeddwa okukola, oluvannyuma okole kyoyagala. Oluvannyuma lw'okukola kyoteekeddwa okukola, then osobola okukola kyoyagala. Owulidde? Kaakati embeera yaffe eno, ebiseera ebisinga tutandika ne kyetwagala. Anti era yenkola yawano, yenkola yawano. Eh, otandika nekyoyagala. N'obugujjira ku kyoteekeddwa okukola n'ovuya. N'ovuya enjo giva waggulu. Obudde, eh? Enjo giva waggulu, ova kukasolya. Ani ava kukasolya? Anti kyoyagala, oyagala nyumba, eh. Osookera kukasolya mbw ate okkirire. Yenkola ya wano, yenkola y'abantu bonna. Abaana abato baagala kufuna kye baagala okusooka nga tannakola kyateekwa kukola. Owulidde? Ayagala omulimu naye tannagusomerera, tannagusomerera naaba nti asomye omulimu gundi. Osooka ki ku byombi? Olina okusooka okukola ki kyoteekwa okukola. Abalabi ba Dream TV, tugezaako nnyo nnyini ddala okunokolayo oba ebiseera ebimu mujja tuwuliranga nga ensonga ezimu tuzikomyawo. Ensonga ya corruption ekyagaanye, ekyaliwo, ate ye mwami mukulu akugamba nti ejja kubaawo paka ng'ebiteekeddwa okukyuka bikoze eki bikyuse. Ekibuuzo nembuuza nti mwaboogera, sijja kumenya manya, naye gwe wooli n'abalala, bye mwogera babiwulira? Bateekeddwa obiwulira? Babiwulira. Lwaki tewabaawo kikyuka? Lwaki buli budde maziga? Lwaki buli budde kukaaba? Tebasobola kubikyusa. Kiringa nga bw'onoogamba omuntu nti oli mulema, akiwulira, naye kakati akole ki? Akikyusa atya? Kati ekitegeeza kyemwagala okutugamba nti tugenda kufa bwe tutyo? Corruption tejja kuvaawo. Abalabi ba Dream TV, oli twalinamu argument ne mukama wange, nangamba nti okulaba ku Uganda gye weegomba ojja kuba wafa dda, n'abaana bo baafa dda, n'abazzukulu bo baafa dda. Emyaka wangamba meka? 5? Eyo. Emyaka ogirabeko. Ndyoke ku Uganda eh. gye neegomba. Wano oli nku, oli crucible, bakutabula butabuzi kukola Uganda. Oli nkokoto gye batabula bazimbe Uganda. Abantu ebyo kye tutamanyi, guno omulembe guno nkokoto batutabula n'omusenyu n'amazzi ne seminti, mala ne batusiba kyatunywere. Eh, fe tuli nkokoto, batutabula, batukologa. Baba batutabudde. Eh? Era wetuli tuli basiimu. Batutabudde. Kati enkokoto okubeera eyo nga bagikologa neyomba. Kuba enkokoto terina naweeviiramu, ejjinja terisobola kweyawula ku ah, musenyu. Ah, apaana, bakologa bati tulina okukologebwa. Corruption, communism, capitalism, corruption, ebigambo byonna bisookako c. Communism, communism, capitalism, corruption. Ne corruption. Bigoberegana. Communism yeyasooka okugwa, kati capitalism egenda. Trump agenda kusuula capitalism. Capitalism. Eveewo. Mu bigambo ebisookerwako ddala kwe tusobola okutegeerera, communism yeyasooka okugwa. Yeki? Kalya kokka. Capitalism. Yegenda. Eri yenna akali akaani oba communism, abatono bafuga abangi. Abangi ne bakola omulimu ogwawamu ne bawa abatono bano ebyo bye bakoze. Kati bano abatono ne babibagabanyamu, ate ne babibagabanyiza. Ye communism, mukola mwenna ne mukuŋŋaanya. Ogambye otya, mwami mukulu? Communism, abatono, abangi bakola nnyo ne bakuŋŋaanyiza bano abatono. Abatono bano ate ne ne babibagabanyiza kyenkanyi. Okitegedde? Ye communism. Kati wano waliwo embeera ya communism entonotono. Si ntonotono. Naye Yetubuutikidde. Abatono. Naye ate otugamba egenda. Anti egenda, anti communism yagwa kubanga yakulemberwa era mu lulu. Naye ekyaliwo. Katonotono. Fe wane waffe yebuutikidde. Lindako, nzija. Kakati capitalism nejja. Capitalism, ani alya? Awulidde, ani asinga amaanyi? Yey'Abamerika. Kati gye bagamba yeeriwo, olwo sigenze eri mabega okuva gye byatandikira. Ah, era ngambye mu bigambo bye tusobola obitegeerera. Kakati Ebitonotono. capitalism yeyo ani asinga amaanyi. Babiyita batya? The fittest, eh? Survival of the fittest oba? The survival of the fittest. Yes. Kakati capitalism ye eri awo, asinga amagezi, asinga obukujjukujju, asinga obubbi, asinga business, asinga sente ye kabaka. Ye capitalism. Ye capitalism. Yeri kugula, kufedinga. Kugula na kutunda. Yeri kufedinga. Kakati egenda. Communism yagwa. Communism yaggwa. Capitalism nejja. Nejja. Naye eri mu Kati kugenda mpola. egenda Ki mpola. ekiddako? Corruption. Kati ate ffe bisatu nga tubirina mu ggwanga. Ebiki? Ebyo. Anti naye tebiri ku scale nnene. Owulidde, kiringanga bonaogamba nti tulina abatemu oba ababi, tebali ku scale nnene ng'abatatemula. Ani ndi bwongamba nti byaggwawo ate nga weebiri? Bitono. Communism ye tewakyali nsi ekozesa ideology eyo nti abantu abakuŋŋaanya bwe bano, ka politburo kali awo k'abantu basajja, gavumenti efugwa abantu bwe bati, sina bansikirano, naye bambe balubeerera kumpi. Owulidde? Then capitalism nejja newangula communism. Leero capitalism egenda etandise okuyiika. Kintu kigwa mu myaka 100, tojja kirabako. Mu myaka emeka? 100. Mu myaka 100 tojja kulaba ku capitalism. Corruption eyingirewo. Olwo situgenze mu bya Bayibuli, ate byo byegamba ebyenkomerero. Tubireke. Kaakati awo capitalism bweneevaawo ne waddawo corruption, abantu nga batandika kusoma corruption, masters mu corruption, degree, PhD mu corruption, bachelors, bachelor of corruption. Bagamba tugamba. BOC, bachelor of corruption. Bagiyita batya? BOC. Ye abbreviation yakyo. Bachelor of corruption. That abbreviation noga BOC. Bannange abalabi ba Dream Kaakati TV. Wabuuziza ki? N'abadde mbuuza nti obunnanfuusi n'enkwe ki ekizaala corruption? Ebyo byonna byebimu, byebimu. Nze nenkuwa ekintu nti singa abantu tutandika okusookera ku kiri kyenkugambye ekyembwa ennya, oziwa zibeere n'amagumba gaazo 5 oba 6 nga zirinnya, kijja kuba bulungi. N'ekirala, abantu tusooke ng'okukola kyetuteekeddwa okukola, tuleme kusooka ne kyetwagala. Omukazi relationship, agenda kufumbirwa, asooka ne byayagala, ssebo, saloon trip. Waliwo kyogambye, tubadde backstage, n'ogamba nti bw'oyingira restaurant abantu bagambe kyoyagala, tobagamba kyotayagala. Kyotalya. Kyotalya. Gwe yogera kyolya, naye obagambe ompe kyayi, tobagamba nti ate sinywa soda. Aa, omuntu okusookera ku kyoyagala gwe mulembe guno ogwaleero gwe tuyisaani Gen Z, Gen Z. Generation Z, owulidde, gwegwo gusookera ku kyegwagala, so si kye guteekwa okukola. Okusoma, aa, njagala kusooka kufuna mulimu nsome. Owulidde? Sente, njagala kusooka kufuna sente ndyoke nfune capital. Ekyo wali okiriwuliddeko? Ayagala kusooka ate kufuna sente. Nali nkiwuliddeko, oba nze Nantongo kyeŋŋamba sikiwulirangako kyeŋŋamba. Naawe kyogamba. Eh, bampe sente nfune capital. Oh, kale. Ate kati capital mugjewa? Kale uli tosobola. Owulidde, ekintu kiri nti abantu musooke mukole kye muteekeddwa okukola. Obudde bwe bukya, kola kyoteekeddwa okukola. Ki okukola bwokimala, then kola byoyagala. Owulidde? Naye abafuzi bano, bw'afuna obukulembeze n'asooka akola kyayagala, n'azimba enju ye, n'akola buli kyayagala ekikye, n'agula ebweru, n'akola biki, n'awasa, ebintu ebyo. N'aleka kyateekeddwa. N'aleka kyateekeddwa okukola, oluguudo olugenda ewaabwe. Byonna ne bizaala byonna bye twogedde byonna. Ne bizaala obusungu, enkwe, obunnanfuusi, byonna, kubanga naye atandika okugulirira abantu okuzibikira ebituli ebiri mu kkubo lye ery'obwongo bwe, kubanga si kkubo lino lyokka erya wansi lye liba lirimu ebinnya, naye n'eriri ery'obwongo bwe liyinza okuba nga lirimu ebinnya, ebituli. Obwongo bumala gakulukuta, tebulina department, owulidde, nti bubeera wano. So Mwami mukulu, waliwo naye nga ababi, abantu abafaanana bwe batyo, abasooka kye baagala mu kifo ky'okukola ki, kiringa nga okulya emmere. Ah, waliwo abagirirako mu ffumbiro. Noloza. Ova kuloza. Oli aliira ddala, n'alya mmere, n'aliira ddala emmere emufumbiro, ate nga nga temunajula. Eh, ate najjula, ate n'aliira. Owulidde? Kakati oyo aba abadde ki? Alaye papa, aa, najjula. N'alya, owulidde? Ekyo sikitegedde. Ojja kitegeera mpola mpola. So bakulu bannange abatulaba, mwegendereze nnyo nti tusooka ekyo kye tuteekeddwa okukola, tuzukuke tukole. Bw'oba musajja, omusajja alina by'ateekeddwa okukola, naye ate kino kye bayita omusajja okusajjalaata nakyo gyekiri, naye sooka okole byoteekwa okukola, olyoke okole. Osajjalaate bw'oba ogwanidde, oba bw'oba nga kyowulira, kubanga nakyo oluusi oyisanga oyinza okuba nga okyetaaga oba nga tokyetaaga. Mwami mukulu, omuntu, ok, kantandikire ku muntu. Omuntu yandikomyewa oba yandikomye ddi okuwankawanka? Okuwankawanka kyeki? Kyekino kyoŋŋambye nti omuntu akole kyateekeddwa okukola, okusooka okukola kyayagala okukola. Ah, ah. Kubanga bw'akola kyayagala, byebyo byasookerako okugula amagana g'ente, ettaka, nnyonyi, biki, naye nga kyateekeddwa okukola weekiri okuzimba eddwaliro eryawamu eritanalifacilitatinga buli kimu. Okuwankawanka. Okuwankawanka okwo kwandikomye ddi? Okuwankawanka kitegeeza kukola kiku Obuteematiza n'owulire kiri kyewa. Okuwankawanka kwegomba kyotasobola kufuna, nga ate naawe okimanyi tosobola kifuna. Kwe kuwankawanka. Ye owankawanka naye ng'okimanyi kyowankawankira tosobola kikola ki, kukifuna. Kati omuntu oba Africa nga continent tuwankawanka? Yeah. Kati tunakoma ddi okuwankawanka? Tetusobola, lwa nsonga nti kinaabanga omuntu bonoga nti nakoma ddi okwegomba. Oyinza okipima otya nti nja kukoma okwegomba ku lunaku gundi? Kyani mukugamba, mwami mukulu, waliwo ebintu bino byengenda okusomera, byonna bitunuulidde mu Afirika, byonna bisonze mu Afirika. Corruption etunuulidde Africa, United Nations etunuulidde Africa, Christianity etunuulidde Africa. UN etunuulidde Africa, NATO etunuulidde Africa, IMF etunuulidde Africa, World Bank etunuulidde Africa. Ddi lwe bagenda okukoma okutunuulira Africa? Era Africa erina akugambye nti bagitunuulidde Africa? Buli kimu kye bayiiya bakiyiiyiza eno, ebirungi ebibaweddeko, ebiki biki byonna babitunuuliza eno. Ebyo nedda, ekyo si kituufu. Abantu abo tulowooza nnyo nti abantu abo generalizing, okublanketinga buli kintu, buli omu n'omubikkira mu bulangiti emu, naye oyinza okudda n'ogamba mbu World Bank etunuulidde ffe, gundi etunuulidde ffe. Si kutujjamu nti ssente, wabula okutufuula ekyo kye baagala tube. Buli muntu alina kyatunuulidde, kyayagala okufuula, kyayagala kibe. Nanti lwaki kati bo balondayo ffe? Kati gwe tolina kye walondayo, lwaki walonda ekyo? Kyenalonda, mwami mukulu, kyenjagala kyoyagala nkifuule kibe kyenjagala, si kyewalonda. Naye kyenewuunya, abantu abo bensomye, Islam ne language zaabwe, Christianity neki, buli kimu, lwaki batunulira eno ffe? Lwaki bo bonna, nkale tugambe ebiwayo ebyo 5, kaŋŋambe nti biri 5 byokka, lwaki bikyuka bino byagala bifuule Africa kyebyagala Africa ebe? Bwe Africa bwe balina ekyokufuna kyerina, balina obuvunaanyizibwa okugitunuulira. Balina obuvunaanyizibwa? Ani abubawa? Enkola yaabwe eya capitalism ekkiriza bwetyo. Olidde nti bw'osanga ekisaawe nga kirimu ekyomuwendo, kyonna kigule. Olidde enkola ya capitalism, ate ne mu Bayibuli. Ekyo kyennyini. Balina Ekyo kyennyini, mwami mukulu, sigenda nakugamba nti nkitegedde, sigenda nakugamba nti kyongereko, wabula nkukakasa kigenda kudda mu puroguramu eddako. Tosobola kuŋŋamba nti abantu bakirimaanyi bonna baagala batunuulidde kontinenti emu, emizinga gyabwe gyonna gye bagitadde bwe bati okugifuula kye baagala efuuke. Kati ate yo kontinenti ye eyagala ki? Kyeyagala efuuke. Afirika eyagala ki? Ffe twagala ki? Kuba twongamu mundu babatunuulire. Ffe kyetwagala no. Muzijjeewo. Abalabi ba Dream TV. Bazijjeko, tuzijjeko. Abalabi ba Dream TV, ogwo omulamwa gwennyini tugenda kukomawo nagwo wano ku balungi. Abalungi ffe twagala midumu gya okusinga ababi. Ababi gye bali beegiriisa, naye tukole kyonna kye tusobola okukola okulaba nga tubakkakkanya n'ebikolwa byaffe ebirungi. Nga bulijjo, nze Nantongo, mbadde oba ndi ne mwami mukulu Alex, era tugenda kukomawo mu puroguramu eddako nate tuttaanye ensonga eyo. Agulumizibwe.